Kwaniriza nnyo mukadde wa Egwa atulaba ku Bukedde TV 2 ne Aban TV. Eno eprogramu yaffe Full Blast era okugikwanjulira nze yawe Herbert Kabanda. Tusuubira tugenda kutambula bulungi nnyo okutuuka we tunaaviira ku mpewo. Nkukulisaayo gwe atambudde, avudde gy'ovudde era ne nkwebaza n'emirimu gy'okoze okuva lwe twali wano. Ne nkwebaza gwe yajjanjabye abalwadde baffe aba COVID-19 bannaffe nti mwebale nnyo mwebalire ddala. Ne nkwebaza gwe akuumye eddembe n'obeera ng'okuuma ebiragiro byonna ebyatuweebwa gavumenti. Tonsemberera naddala okwambala zino zi mask, okutambula bulungi nga weegendereza, obutamala gakwatakwata buli w'osanze ate n'ojja okwata ku soft parts ez'omubiri, gamba ng'omumwa, ennyindo n'amaaso. Atutte enkola eyo mumaaso munange webale nnyo bali ddala, oli muntu wa mulembe nnyo. Era nkugamba twongeremu amaanyi, tokoowa nga banyaga, tulina okubeera nga ekintu kino munange tukiwangula. Era nitwebaza Katonda okuba nti era we tuli kati wano obulwadde tukyabukwatidde ddala bulungi. Katonda akyatutaddeko, akyatubiseeko akasubi. Mpaawo yafudde wano waffe Uganda, era twongere maaso n'okusaba Katonda tube nga tugenda bwe tutyo maaso. N'olwekyo bannange mbasaba kwongera kubeera batetenkanya, kubeera bakakkamu. Abaana baffe abali awaka mwongere okusomera ku zi TV, ku rediyo n'ebisigadde n'empapula za gavumenti zeeweereza mu byalo, tusobole okulabika nga temubeera nga mutayaaya, ebintu bye nga bitambula bulungi nnyo nnyini ddala. Programu yaffe Full Blast olwaleero yawe Kabanda Herbert ge mannya gange, ndi wano ne mwana mulenzi Masembe Erimiya. Buuza kuba tulaba bategere bulungi nti oli wano. Nti wendi. Balamusizzaako mwenamwena gye musinzira otulaba ombi Masembe. Naye nga nze Masembe Erimiya. Ge bantuma ewaka. Ge bakutuma ewaka. Ogamba otya yawo? Sirina mutawaana. Namanve eri etya? Namanve jo enkuba yagenze n'etonnya abantu ne babeera awo nga tebalina bwe bayita. Naye tugere bannaffe okuba nti bwe tuba tuzimba, tuzimba bulungi amazzi tugakolera amakubo mwe galina okuyita, kuba bwe tutakola ekyo okwanjala kw'amazzi kugenda kutumalawo. Ndowooza mukitegedde bulungi nnyo. Full Figure omuwabuzi wa pulezidenti ow'enjawulo kabeere ng'atubuuzaako naye tumanye ebintu bwe bitambudde. Olright, nyongera okubuuza ku bannayuganda n'abalabi ba Aban TV ne Bukedde TV nti mwebale kulaba programu za Vision Group zikoze kyamaanyi nnyo okulaba mu kalantiini eno nti zikusomeseza abaana baffe, ziwabudde eggwanga ne zitangaaza eggwanga. So mwebale kulaba Full Blast program etadde ennamba emu efuuse ensonga mu ggwanga, era tukwongera okwebaza okugiraba n'okuba nga oteekayo omwoyo okumanya ebifa mu ggwanga. N'olwekyo amanya n'eddoboozi yenze Jennifer Full Figure Women MP Kampala District ate nga ne muwabuzi wa mukulembeze. Women MP? Yes. Full Figure okakasiza ddala ogenda kwesimbawo? Why not? Akawairo k'eggwanga mu ssemateeka nnamba emu kagamba kati obuyinza buli mu bantu, si bwe kagamba? So what? Chechingano kujanga nina abantu. Ngoina abantu. Obuyinza buli mu bantu. Kati lwakuba abantu amu teba following ate tebamanyi kiki. Njagala nkutegeze nti oluvannyuma lw'eggwanga okukaaba ennyo nakugamba nti Bible mu ngeri egamba nti ensi ekyusa abakulembeze tekulaakulana. Ate ya Bible ineddamu negamba mu Jeremiah nti omukulembeze omutuufu y'oyo alwa ku bukulembeze oba alwa ku bufuzi. Nawe atali mutuufu. Y'ensonga lwaki Uganda mu luvannyuma lw'okukaaba ennyo nga bakulembeze bajja emyezi 3-5 wiiki, afuze emyaka 2-3 emeka, ensi yakaaba nnyo mu kudaaga ennyo Katonda yanukula ensi Uganda n'agiwa omukulembeze ye President Museveni. Tetwetaaga bakulembeze this time. Ekibonyaabonya Uganda talina baweereza. Buli muntu gwe balonda ku bwa many MP oba MP oba ani oba ani naye afuuka mukulembeze. Uganda ino omukulembeze omuye President Museveni asalawo ba commanding. Twetaaga abantu bagenda kuweereza bantu. Twetaaga abantu bagenda okugasa banna Uganda. Twetaaga abantu Uganda begenda okufuna mu value. Twetaaga abantu abagatta ku bantu. Naye obuzibu tufuna omuntu averi Kalamajongo najja naga nti ndiwe mmeni MP. Omuntu avalira naga nti nze. Tomanyi na musuubuzi kyayitamu, tomanyi muntu asula mu Kampala kyayitamu, tosulangako mu Kampala, tosuubulangako, tobeeramu, ogenda gamba kyeggwanga. Kati nze Full Figure nkulidde Kampala, mmanyi Kampala. Nze amanyi abantu abakasiita obuzibu bwabwe. Nze mmanyi ebizibu kasiita byayitamu omusuubuzi wa kasiita. Nze mmanyi, nze nkuziddwa abasajja bakitandwe, abasajja ba Drake Rubega, abasajja ba Kirumira bakitange be bankuzizza mu kibuga Kampala. Tukuze ne ba Am, mama wa Am wakandi mwana. Nze mmanyi kitandwe kyayitamu ku bizimbe bye.
Ogena kwesi nze manyi direct ruwaga bachaita mu kubizimbebwe nze manyo musubuzi fatuli naba subuzi ba minundi ngena che muta manyi waliwo musubuzi ngatika container ye namba omuye kana jileta ne wabera abasubuzi fe bamufuna mpola abegatta nga container tujitika abantu batano ne tubera muna basubuzi atika container abantu 10 nze manyi bizwe biruma mu bajja basiramu bo mu kibuga Kampala kati gwa ngamba chogena kujja mu Kampala okoleje nze manyi Kampala che yagalebere kubanga na structure za mu Nkulide Kampala, manyi Kampala, nsubula Kampala, nsula Kampala. Gwayagala okulemera Kampala osulawa. Okulerawo. Tubere bantu bakutu tubere serious. Nolwecho ogena kujja kwesimbawo. President Museveni ekimusumbuwa oba ekisumbuwa Uganda baweereza. Naye buli muntu gwe balonda nadda mu ntebe n'alonda emiwule nge gimugoberera n'afuna bana basalawo. Gwoli mu meza okibaita osaininga ko osaininzi. Tomanyi ground nze manyo omusubuza alenga nyanya satu kyayita mu wansi. Olwensonga nazirengako atembaddewo. Nze manyi omusubuza atunda obulega oba asale ndi batayo obulega kyayitamu nze manyi katale kwa wino obuzuba kayitamu nabasubuzi baamu bye bindeta okutusa wa president Museveni ekibuzo kyange ekisoka full figure kusonga yoyo kwesimba ogambye ogena kwesimba yes ekisoka ogena kwesimba otya ebisanizo obirina ebisanizo bitya and the parliament Uganda Parliament egamba titwetaka equivalent. Nina equivalent esinga equivalent zo na. Uliriza? Nina equivalent esinga equivalent zo na zemogera. Muve kubina bitabye mujja ku NASA ne mugwamba gatira big file. Ne mutama ne bifile nga nabya ku NASA. Nisanze. Sirika. Nzije uwo. Sirika kakana. Masembe kakana. Bino siema bali be bikomanda. Uliriza. Soko lindeko. Sebo. Aha. Mpa time nyonyole gwanga bino siye mbamu abali babikola olina ki eh oyagala mbe nachi nedda ati ogambye olina equivalent esinga zonna zonna eya wisdom eya wisdom yes abantu bangi bakutte bipapula mu bifile ne bibera mu nkwawa ne benjera Kampala namba ne balimba limba abantu kubanga baso bino si bya luzungu bino si bya kusoma bya kuweleza bantu anti listen omuntu wa yesi ndinda kunyonyole ulira kaka nagena atekedo okubala uliriza wachi lisi kabanda kaka no libosi wange nzi kakanyi uliriza ekitawanye gwanga lino nchi kugamenti bebaweleza ekitawanya Kampala nza manye bizubu ya Kampala Vaku bino bimusoma enzungu uliriza sirika masembe kaka tunatuka mbibuzo zino nsonga za bategevu zange za bakuru bino tunatuka kubero bino kwa tunatuka kubero kabanda egwanga libonyebonye nga munanya president Museveni nga mumunanyeza munsobi abana ne bavane bawambagatira president Museveni munsobi Museveni akwata sente naisa. Nkugamenti egwanga yetaga president omu. Ye mukulembeza yasalawo. Abantu abalabe natulina kubera baweereza. Ne tutula mu ntebe ne twesuuba. Ne twewuuba. Ne tukola tutya. Tomanyi na mwana mutembe inze muntu ayimirira ku mwana omutembe ine mmanya batembe ibaita muki. Bamuguze kakandazi. Atenga bebagenda okulonda. Atenga bagenda okunonda. Nakugambe nina nkwivala ntizo nakuba nina abantu. Zata kine takisa kuba na sente bana kuba na chiuliriza. Basoma budget mu parliament. Ne bagisoma mu luzungu. Ne bagimaliriza nga totegedde minister chegenze mu sente zo. Museveni nabagandi ntadde trillion mu bavubuka zibayambe. Nova ku TV nga tonacho tegedde. Ebyo ngendo kayanya. Nina sogera kuruani uliriza kakana uliriza sogera nawe masembe sogera nakuje uongera kati masembe kakati obuntu bona kuwandi kakati no kuja kwange tekugenda kugasa ba kugenda kugasa gwanga damba nzizo kuchusa ebintu bingi nzizo kusasema teka gwe mwakola mwatrekera embago za bazungu ko tusomera bisira basike tusomera kabye kisirusiru no somesa omwana makerere miaka 3 Ngatana vama kerele, omwana osoma siole, simanyi biology, simanyi bichi, chemistry, osoma chimche, chimo chisoma de miaka 4-5. Notu kwa kukwa ni magama, atataka experience. Ani ya kula sila basi. Kati bugambio, ojina mchimi inaji. Saga la kumanya bibi ina. Chikuru njija kwa nila bantu.
Echikuni ino busobozi. Tobi mbuze vio. Andi, tuwa gala kumanyi. Kakana. Zika kanyena ye. Tunuri ranze. Kutunuri nye. Tumbuza chibina. Buza full figure. Yogera kulinya limu yogera kwa mkazo na afu norubuto. Yogera kulinya limu full figure. General. Dio yogera musina haita. Yogera kulinya limu yogera kensi na yekankana. Yogera kulinya limu yogera jenifa full general. Dio yogera president yogwanga na ulira. Ongamba bichi. Yogera chigwe. Bino sibi akari. Sirika. Sibi akari. Katika mwa. Sirika. Njogera yogera. Kakana. Oja kubuza. Sirik. Listen. Bino sibi abatia maani. Ogena muso misaji. Bino sibi abatia maani. Katika mwa mweyo edachika. Linda kukatono. Oja gala kumariza wani. Kali kamarizi. Semateka we gwanga. Akawai lo kumina musambu. I. Kagamba katia. Asi manji kamburi. Tomani. Kagamba ntiburi muna Uganda. Obaburi munasi. Chimu kakatako. Oku wanire nsiye no kwetaba mu bintu byambe gwangali chovudo vayo nkotide eh agoyogera nawo akowa mpuliza tosoka gena wa mwanda wa mugi ati njagala nkulandika awatandu ogena kufuka china chemalira sina chemalira genda bas njagala bala gensonga chinze Kampala njagala nkubuze kabando oli boss wange obuzi wa Kampala chichi Sisula Kampala nye sula mkono municipality. Mkuwonyi. Oli asula machi ndiaga kwa simbao. Obuzi uwe Kampala chichi. Sula mkono municipality. Tu chaliku nsongeni. Uno. Ochi problemu ye Kampala chichi. Bakubuzo demu sebo. Atena Mwanga nye. Na gama mbu mpande jani kwa mbuzo. Neda sebo. Kabuzo demu. Njaga la kuongere. Marilize. Mwanga nye ganye do. Kabanda. Linda kukuba tamanyi. Obuzi uwe buli. Tomanyi atomanyi tomanyi. Obuzi uwe Kampala. Linda Tamani, ata mani, tamani. Njaga na mbabuli, the Bible, gamanti agano kubuli, wa yefiza yeka. Na yoyo, uliriza na tegera, afuno kumanya na kutegera. Gwewe, mvubu kagwe, njaga la ulire, bigambo vya ngekubanga vyo, ino kubulira. Nzendika, mazima no wenka, nyago gendo kubulira, anga, orindo tanga, ndisi gana mubia fayo. Ndisi gana mubuta wonga, njoga lwako. Linda kwa mmaliriza wa. Sibu chakampala. Sibu chakampala. Ate kwa gamba, egwengo gana digamba chidi. Egwengo gana digamba chidi. Njagala ondete wa neo meni emu piariko. Otubuza nti problemi ye Kampala chichi. Nabira. Oyaliwo. Ngabasibi ya basubuzibo na. Baba usafi. Oye jana njako interview. Ono. Yes. Masembi. Abasubuzibaka. Abasubuzama lebanga mu usafi. Ngaba jebali. Ngaba korea mbuduko munga tebukola. Ngaba teka msende zaabwe. Ngaba sine suwi nti. Wabali fune mkisa gona. Osanga usafi yelikola. Usafi watani soko ngaba chadimu paka. Baba gomi maduka abagagga nebagagula. Abakozi batambula basubuzi batambula Kampala nate bayina batatu kabuli mukulembeza mu Kampala. Tewali yabayamba. Paka de bantu kako. Nabawe sawa abili munyanga bagudda maduka. Bagagula. Nkoti de buzo oyo. Tiyaliyo. Uliriza. Fulufiga. Fulufiga katika tugende. Ati linda ko. Katika tugende wa masi. Njagala kuburi le. Katika tugende wa masi. Nina songa wachi njija. Linda ko. Njagala kuburi wachi njija Kampala. Wachi njija Kampala. Tugenda kutandikirao. Ebanga liye maze mchivuga Kampala. Nga nsuburamu. Tuba ndekubizimbe vya kedi. Nkugambi nze manye chizuwa chiruma direke rugebega. Nze manye chizuwa chiruma chitandwe. Nze manye chizuwa chiruma yanga. Kubizimbe byabwe abopo nabo kubakirira abo nakatuwa nabe minunda 3 mu musanvu mu meeting ku muganzi wa za rooftop kano kaka kubuze nganzi oyina simye yo mukaga olindika chichamu atanya manya gwedalu bakuloka te bakogema bakuzala wa bakwati bakwezi bakola bambo bakosera Masembe. Zikira zima mubi yao kende muyikirize oba musomesa oba genda mpade na chika 2 nyaka tugenda kumulamu Uliriza, kabanda uliriza. Ante bayo, tugende mpola. Otagenda kusomesa, sigenda kumu uliriza. Kati ulira. Adama nya somesa. Kati chenso kena kechiru chiribwechi. Ye njini agambi, agara kuweleza. Agara kuweleza bantu. Ochegele, ebidu wabia minundi ebidi. Mwenu chwa gambo kuweleza, no kufuga. Ochegele. Omukulembeze wange yalinde ku lady yemu na agamba zisagala kujja kufuga njagala kujja kuweleza nefufiga yogeda agala kukola ki kuweleza bantu kata kabuzo kagendeeri omukulembeze aliko president Museveni aweleza bantu oba bafuga Eya nenda akabuzo tokabuzi za muntu enali bwa okabuzi za mulala tali kusenti wano akusindikire akuzaje ene enya gambi dale tocha kitatu otegeje ogambi takabuzo kagendewo eliyo mukulembeze wa kagende li full figure omukulembeze aliko president Museveni afuga oba aweleza bora ba akola ki sabo kama gola ba akola ki ati nga njagalo afuga taweleza
Afuga. Kadina keneka mumbuliza. Ah, tugende masoko buze ekirala. Soko gende maso. Kale twali buze. Genda twali kozeka webanzi. Ajja kuddamu na yawandisi. Agambye okusoma mbu yengera kwesemba mbu nino tereza okusoma. Abana syllabus simanya na basoma ebintu bichi byayogedde. Era ne mubuza. Emyaka asatu mwemeka. Kwazi bakatufuga emyaka emeka. Mu musanvu oba? Asatu mwemeka. Asatu luza mu musanvu. Asatu ngenye. Asatu tubinzo kwa reji. Songa ame banga liyo naa. Kukono ya kajoini inga tamami bili uo. Banga liyo naa. Kekasena jacho se. Chogambo liya ori president ya rikuwa ya balita labambu wa maana vipasoma. Nafu nao viwasoma chembani. Siti wa itilia. Kati yage na chusa chinga no mkule mezari ko. Tabi chusa anga. Echeza beku batama incha ya gala. Eche chilala. Abi wandi kana abi damu oba tunula kutunua. Gena mubivyo, yogena mubivyo basembe. Ndeja abi Chilala, tugena kumulamu, tugena kumulamu. Tuwane kubie mutu. Agami mbu ndo ainaka wairo kasomi yao. Constitution ya Uganda. Mbu mtu inaina wadembe. Okwe nyigira mubi kurembezi. Okwe nyigira mubi chino. Haa, walo kayogede. Okuyamba, simanye guangali, simanye wadembo kujia na yambo be guangali. Mugamba katudile mwaka sumi. Kijaro mudamu. Aina kalesa kawaiyo. Sina budewa bata tegea. Aina kalesa kawaiyo. Muwademe. Nzijukiza tuja keso mela. Kati kanu eno. Ansa ya wano kuwa kanoti nzi. Jakadili ya munga tutu soko gira kusonga za wano. Point ya face oka. Noroche bibi. Bibadoya galo kurungamia. Bibadoya galo kurungamia. Full figure. Teyefuma mbu agena kwe simbao. Mbambi tayo nuna gururu. Tayo nuna atebia. Tamana mchitiwa mbiyo kuruonde. Sakati mwanea genu uo ya. Kale. Uwebali. Kundaba yo. Olaba anga ye. Nebuli mtu aina uosa ya. Kundaba yo. Nebuli mtu aina. Solo kwe simbao. Kwa dembe. Kwa diaga. Kasaba anga ine bichi. Kasaba anga ine bisanilizo. Evia. Mabita bisanilizo. Mabita bisanyizo. Bisanyizo. Uli mwagwangachi. Bisanilizo. Tofa kubuke de TV ni Abantv tukoma woka tumareo kumwana mkukatono.